Ebyange mbyogera ng'omusezi agula essiyaani ate sibiddamu. Muwulirize bulungi nnyo. Mukyala Bobi Itungo Kyagulanyi mmanyi ku video kwe bajja kugikusalira gikuwe. Muganda wange Chairman Nyanzi wa video eno kwoli bajja gikuwe bagikusalire. President wange Omulwadde Kyagulanyi seetamu video bino oba kwoli simanyi ne bakonfidant bo abali ku video eno njala bakakusalire mu kukwalwa. Sirina kyentya, sirina kyentya kwogera kuba bintu byoganga bino okubeera seetya. Yenja ulo jenina kubantu. Siku isa chigambo nga wenche ogede. Ona kurencha kusawa nya. Ezo kumacha ku state house na kasiro. Egena kubela meeting wakati wabantu waba. Bana. Mugenda kubela mu Muhoozi laga kanyirugawa. Mugenda kubela mu yosele tibapelo. Utapasula mutanu wakari siyete tamu zezede sanga visibe njini toilet. Mugenda kubera mu negoita leader of opposition Masaya Mpuuga Nsamba nchidam onakurecha rwa mukaga mugenda nchidam onakurecha rwa mukaga kusawa nyezo okumacha eliyo meeting mu state house na kasiro ngetesa kuba Kyagulanyi sentam meeting ene mu yoseliti bahabro tabasero mtanu wakale sete tamuzizide nsanga bisibe mulimu nobati mau nobati mawe Masaya Mpuuga Nsamba leader of opposition ne Muhoozi kanyirugayi bantu aba banda bagenda kutesa kugwe main agenda yero byange byogera sibiddam kyenyogera ko bakijjawo oba kikola indirectly Robert Kyagulanyi sentamu uliza bulungi nyo tugamba ndi sekabwa ke weyoleddeke kakulume entungwe luno no lugero tukiga bulungi nyo kyengendo kugamba mukamanga Robert Kyagulanyi sentamu promises nyo wepone mukyala wo ne family wo po na bagiziba national platform olukwe oliwo olaroko jawo lugenda kulemberwa oyo gwoyita loop kubanga meeting bajitula mwenchi abajisazemu byange mbyogera ngomuseza gulesia togera kulira coach omwami ono kuba wadde mission ne munne nobat mawobe wopona akabinja akali mu loop okusanya omungeri yunesoka wano wensabira omukyala Bobi Itungo Kyagulanyi omuntu yennanga yaliko mu kibiina kya Democratic Party obanga yaliko mu DP block nkusaba owandike balwa namutayiko tegeze edikota za NUP omuntu yennanga ayagala okulaba omukulembeze tageza nasala makago asigale ku office obasanga omukulembeze n'omukulembeze nkutegeza sebo Robert Kyagulanyi sentamu omusajja gwoyita owa opposition gwalonda musajja nkwezenge sekereda ayengeza bweguwezika bweguka mirange duka ono lemo mission liba mukwasiza iyo kusanya kuba basigadde bonna balemeddwa kati mukama wayo kutegeeza soka ozinge kama kangu atakukiriza muntu yenna muna bya bufuzi kujja makago muyafe sio fudayo muntu asobola kuwererawo ngabantu bano bonna abava mu deep ova mu mbava mu chirina ekibaita deep block soko baliye mwaka 1 baliye ewa kubanga mission bajirina baji bakwasiza ebyange mbyogera ntio nchidamu ebyange byogera ntyo sekabaka weyoledde kekakulume enteega sekabaka weyoledde kekakulume enteega nkugambye enkya ku sawa nnya ku state house nakasiro meeting ya bantu aba Masaya Mpuuga Nsamba mulimu nobati mawobe mu 7 ne Muhoozi kenyini abantu bakola ku motoka zo service no zirongosa begendereze n'abantu botambula nabo begendereze sisera mu kigambo kyange nkyogera nga bwenkyogedde ebaddo ibaddewo nebijja bigenda kujja kati nkutegeeza mukama wange Robert Kyagulanyi sentamu sekiwalinga makago sekiwalinga ofisio sekiwalinga omulambo omusajja omukutte ku ntwingiri wali okutteko omuntu wali nyonyogeze naseka kati munnanga abasajja abakwata okunyonyogeze baseka mukuseka baagala omuntu abajja omukono mu nkoba mu matu banyonyogedde balina kozesa abantu balukuli kumpi kubanga abeewala balemeddwa kino nkigambye kirijibwayo sekabwa ke weyole de keka kulume entega wanuwe kubuliza somu kulembeze
wewale kolo mwini mungu okula bisaba sajabano mwiyu enji mwabade na wala jibabade na yoga lakunga anti muganda muno chili wachuono kabata chima imu kwa mwibu kolo yakula Museveni era saba sajia kabaka message yakula jiaisa jenza nye choga amba pigabi ya leo gira tebima inti abiraba mwibili goyaga lakunga amba maiga mukama message ya yogera ko maigari ajogeddeko enewoya jukira anti omusota kutambula musota munagwo tolisanga musota kutambula na omusota tulikusubula kutambula na chi na chinyonyi kwago ino kulye chinyonyi omusota kusaba kubera na chi tekusubula kubera na gonya a omusota kubera na musota gunago Charles Peter Mayiga kekamuko kabinja kali mbuganda akakulwanyisa indirect gobola base kamanya anti anyizi bulaba anyize manyafunyimu okuseka kekabinja kampuga Buchanga fuko nupu, kasta buchanga mwabu kulembeze wa nupu, okufukuli yorudu ruvuganya. Yari ya isiza motion chi, yari ya wakanyiza chi, chuaniko chi yari ya waandise. Era kubulambu wa sabasajia kabaka na kabinja kakulemina kabaka. Bari ya isiza statement kuluwa buganda, ni kuluwa sabasajia kabaka. Kwebu zaabu zangaba fukaba na haba. Chino nchigaba kubati liyaja big gamba. Like enough me I can speak, but others they can't speak because they fear. Me I don't fear anybody. Sigenda kulia uwo, sigenda kunaza chintu, sigenda kusamulimu, sinagwengenda kusamulimu Uganda. Chenja gara nchoge naga wachino kuwanga mazima tuino gogele. Watu gama tia mazima tugogele, gwegaru magamulume. Nchidamu sisewu mkama uriba chakula nchisentamu. Awasajia baku yetu olo de, begende de zenyo. Aramba kulaba angobalinji na mogati, nenga ate chitufu chirinti, oyamba bo. Wakubanti na Yesu kunsiku na wiyajio kuyamba fabanto bali mmeri era fetu wa muvamu ni tumuwayo emboko ni zimu nyoke lako bagi ndo kutegiranti ya mutufu nga mazomu kumida kumosaraba obude misana tukulibu kuwata chizikiza wabate giranti pa wadeo mtu mchamu buto nawe mkugamba bigambo binongomu wana wanambi buto nawe mkugamba bigambo binongomu na Uganda ya gari nchuka chuka ata chuka chuka ntiabanta bakulidanye bagenda kulya amoro kwa baro kulya amuda ne banonya butia kuri de information ne meeting ya kuba yoncha de banzo gisazam bine bigambo biga baba abantu abalina zi abalina ram ali waguru wa 5.5 GB okuyongera waguru bubango ina 0.0 GB ram tojja tegera information kuba zibe njigamba nji manyi kuba likuno le bagitegera okitegede muri mukama wange so ebigambo byange byogera bwe bityo bubitukawo Mukama ya abamanyi kubanga tulwanaganyira abasajja bano mu nsolima zino nga tekuli n'omu ayogera.